Abayizi abawerera ddala 1,186 bebagenda okutikkirwa oluvannyuma lw'okukuba olukummutwe emisomo gyaabwe ku tendekero lya Makerere ery'obusuubuzi erisangibwa e Nakawa. Senkulu wa ssettendekero ekkulu erya Makerere Profesa Mondo Kagonyera yagenda okuba omugenyi omukulu ku mukolo guno nga omwogezi w'ettendekero Simon Peter Odochi bw'annyonnyola. Omukolo gwaffe tusuubira nti tegujja kumala kusaba zisuka mu ssaawa 4. Ebyokwerinda kikakasiddwa nti bigenda kuba gguluggulu era ng'omuntu yenna asuubira okujja n'ekissi kyonna tatawaana nga n'abatunda ebyokulya n'okunywa zibaakukkirizibwa ku mukolo guno okusobola okwetangira ebikolwa eby'obutujju. Waliwo ebintu bye tetugenda kukkiriza oba ogenda kuyingira wano mu kifo. Tetugenda kukkiriza mmundu oba olina pisto oba olina emundu kika kyonna tetugenda kukkiriza okugiyingiza. Mu balala abatakkirizibwe kwetaba ku mateekera gano beebatembe nga kino kikoleddwa okunyweza ebyokwerinda mu kitundu kino. Tetujja bakkiriza munda mu kampasi oba n'ebweru kubanga tugenze okuzuula nti oluusi olwo abajja mu kifaananyi ekyokutembeya naye ate nga baagala kunyakula obusimu ku bantu baffe abanaaba bazze ku mukolo guno. Era tusaba n'abazadde baffe nti mugondere amateeka ge bataddewo bwe nga bayise graduate n'abazadde ababiri tuleke kuleeta abala abatali bagenyi baffe kola olunaku. Amateekera gano gagenda kutambulira ku mulamwa ogugamba nti okutondawo emirimu n'obugagga nga bayita mu kulima. Nakibuule, WBS mu Kampala.